omuwala ono gutagenda kulaga bwenyi bwe wadde erinnya lye alina emyaka 17 kyokka. Bazadde be baffe ng'ali mu kibiina kyakubiri era batunasigala ttayo nga taliiko mwasirizi. Brother waffe ye yamutta mulalu yagwa eddalu kati famire netukya waffe netugoba netugaana kwe kutandika okubonaabona okwo. Newankubadde yali akyali muto yatandikira okukola empaka si ku kyalo okusobola okufuna ekyokulya. Mu biseera eby'omuggalo waliwo mu kubantu abaddamu oyipakasi ku kyalo eyamulimbalimba n'amufunyisa olubuto kyokka ng'ali taata wa mukwano gwe. Olwamutegeeza nga bafunye olubuto yamulagira alugyemu ye n'agaana bwatu n'aguma abonebonera lwo. Nali nina mukwano gwange n'angamba bw'obeera omwana omuwala n'ofuna olubuto bw'olugyamu ngo y'omwana yeka gw'obadde naye mu lubuto mu bulamu bw'ensi eno wagenda kubeerawo nga toyina mwana kwe kugamba sigenda kulugyamu. Oluvannyuma yafuna omuntu yamugatta ku bannakyewa abasala okumuweerera ng'amaze okuzaala. Kwe kufunayo omukazi omu yajja n'ambuuza naye mwana gwe lwaki oli mu mbeera eno n'emunyonyola background yange gwe nakula n'agamba naye nina mukwano gwange ali mu kitongole kya CGC. Akaatidde bawala banne obutali mbalimbwa nga basajja. Okusoma ky'ekintu ekikulu ate ky'ekintu ekirimu omugaso. Bw'oba osomye ofuna fyukyayo. Fikyayo ebeera waggulu tolinga oyo omuntu eteyasomako. Ono y'omu ku bawala abafuna embuto nga tebanneetuuka ekikolwa ekyasukka ennyo mu kaseera k'omuggalo. Abaddukanya ekitongole ky'obwannakyewa ekirwanirira eddembe ly'abaana kye Concern for the Girl Child bategeeza nga abawala bangi bakabasanyizibwa naddala abantu abalinako obuvunaanyizibwa. Kataata osanga kojja osanga muganda we nga yakimutuusizzaako. Kino kye kyabasindikiza okutandika kaweefube ono okukwatizako abaana b'obuwala balina okusoomooza mu by'okusoma naddala eyo masoso g'ebyalo. Basobole okutetenkana badde mu nteeko badde ku kiruubirirwa ate ekiruubirirwa ekyaffe ekikulu kwe kusoma. Babangula abaana mu bintu eby'enjawulo omuli ebyemikono okwogera mu bantu kukona ebirala. Tunoonyezaayo role models in communities abatuuseeko we batuuseeko nti they have achieved financial independence nga bakyala important women in this country ne boogera eri abaana bano ne bayiga okutunga ne bayiga okukola engatto ne bayiga okukola enviiri kwegamba ne bafuna nabo kye basobola okuyiga informal education eneebayamba okwebeezaawo. Ide esembedde batuzizza ewaka abaana kati bwe tudda ku ssomero ebayeeyo ebisajja ebibi nga kyo we kiraba omuwala nga oba like nga feeling ye nga alaba gwe walaba ng'oli munene wena nga wakula ye nga alaba okuze nnyo abeera alowooza nti kati yessaawo tusa okufumbirwa naye ate kati wano batusomesezza osobola okumwewala. Era bakusomesa abazadde okuba olumuzi bw'okufumbiza abaana nga tebanneetuuka. Abazadde nga bagala okufuna kye bayita bride price so ne tusanga nga twagala nnyo okuyamba okukyusa endowooza z'abantu abo mu byalo okumanya nti okusomesa abaana bawala kintu kikulu nnyo. Bano balina essuubi nti singa emisomo nga gino gitambuzibwa okwetoloola eggwanga lyonna kyandiba okukendeeza ku muwendo gw'abaana abawala abafuna embuto nga sibanneetuuka.